Omugaga wa MTK Francis Xavier Kitaka abadde mutuuze w'ennyanama mu munisipaali ya Makindye Ssaabagabo abatuuze na buli kati bakyali mu nnaku wakati mu kisima ebirungi byabakolera naddala mu by'enkulaakulana era abadde alabirira nnyo amaka gaffe era atwagala nnyo mu kitundu kino ffe abatuuze olunakulwe guno namwanumeri nabbali Kitaka mu kwogera ku Nebukedde TV nga sira mu maka ge Muyenga yakisiza nti bayafudde obulwadde bwa COVID-19 ebyanzika birimu engeri ngeraba bazika COVID enteekateeka z'okuzika zigenda mu masira buli abadde ayingira mu maka g'omugenzi ennyana mu kulya bingana n'abannaddiini nga bagoberera amateeka n'ebiragiro by'abasawo mu kulwanyisa coronavirus bamulekwa nga bukulembeddwa mu Francis Kitaka Junior bakisiza nti omwezi yafudde bulwadde bwa corona assessment gye baakolanga taata yakatuuka emulago nga balaba tassa bulungi baakola x-ray amawuggwe naye ng'abasawo nga bw'otunuulira amawuggwe ago galina obubonero bwonna obulaga COVID Kitaka Junior agamba ne kitaawe abadde kyakulabirako era nalaga n'engeri gy'abaddukanyamu emirimu kitukubye ennyo lwakuba taata yabadde omusingi omusingi gwaffe taata abadde atwagala nnyo nga famire ng'ate taboola one mwanyina Fiona Kitaka bagamba ne kitaawe abadde mukristu nnyo nga waka waliwo essinzizo lyatulambuziza nga nebyakolera ekereziya bingi essaawa yonna bayagala okwogerako na mukama ajja wano ate nga buli mugenyi ajja maka gano n'asookera wano okusaba essaala okusaba essapule Kitaka Junior agwedde ku nteekateeka ez'okuziika akawungezi misi y'okusabira omugenzi etandise ng'ekulembeddwamu Reverend Father Joseph Luzina n'akulira abavubuka mu ssaza ly'e Kampala awuddi abantu okuleka obujulizi nga Kitaka w'abadde abadde akiyimba buli lunaku nti nze sinze Kitaka gw'omulaba wano nze mmanyi katabira ebintu byona byona yabikola bwetutuukayo nga bwatuuka mubayaaye ng'alinganga muyaaye bwatuuka mubatuukirivu mutuukirivu mubakubaoda ng'ogamba gyasula mubanye okugamba abasajja ngaabo mubongere engalo bannaye katonda yakikoze wakuzika okunaku olwa sande ennyanama yudaya namyalo yakusakidde gulinkulaakudde TV.